Muli mutya abaagalwa abalungi, Ssenga Faith nga bulijjo oba Ssenga Faye 256 nga bulijjo ntuuse. Kansuubire muli bulungi bawala bange ne batabani bange. Olwaleero mbaleetedde ki? Olwaleero njagala twogere ku ngeri gy'osobola okuleeta mukyala wo amazzi. Gano ge tuyita aga splash water, ago agatobya obuliri. Ge njagala twogereko. Obadde okimanyi nti osobola okuleeta mukyala wo amazzi ago nga tomufunidde na sonsomola, nga tomufunidde na ki kyonna kyonna lino eddagala lye batunda, n'agaleeta era n'ogalabako? Naawe omukyala obadde okimanyi nti osobola okufuna amazzi ago? Omukyala wenna ng'oli eyo, ng'okimanyi bulungi nti nnabunyaayo teriimu kalwadde konna, toyina UTIs, toyina STIs, toyina kintu kyonna ki-related kirinza kukuleetera buzibu, simanyi kabootongo, simanyi enseke ezaazibikira, ng'oli healthy bulungi, nga pusi eri healthy bulungi, nkubuulira osobola okuvaamu amazzi gano eno ge bayita aga splash waters oba ago ge bayita aga ttaapu, ago agalinga ag'ensulo agayiika. Sembeza akatebe ndukuviire ku ntono, okikola otya? Era osobola otya okukituukako ekintu ng'ekyo? Gwe nno omwami ng'oli eyo ng'oyagala okumanya engeri gy'osobola okukikolamu. Sembeza okutu, nkuwa ekikolo n'eddagala. Omanyi abaami ebiseera ebisinga muli selfish oba nkiyite muli bannakyemalira, ti omwami asobola okuddira omukyala n'amuromansingako katini, aba yaakatobereramu awo, tannaba na kutobera ddala wabula yaakatobereramu awo katini, ye n'abuukira ebirala n'ayingira n'akola by'akoze n'avaayo nga tayagadde na kumanya oba omwagalwa we anyumiddwa oba tanyumiddwa, oba atuuse ku ntikko oba tatuuse, oba amaze oba tamaze, ye kasita ekikye kiwedde. Naye ggwe omwami ng'oli eyo ng'ofa ku mukyala we era ng'oyagala okumutuusa ku ntikko, njagala nkubbireko. Emmana yatondebwa ng'erimu ebisenge eby'enjawulo era emmana eyo gy'olaba ngazi, tosobola kugisoma n'ogimalayo. Naye emmana erimu ekifo, bw'okwata engalo zo bbiri bw'oti n'oziyingiza munda mu emmana, waliwo ekintu ky'okwatako bw'oti, ne bw'okwata olugalo lumu n'oluyingiza, waliwo ekintu ky'okwatako ekiti nga kiringa kispongi, kirina texture eringa oba ya kispongi. Bw'okwata ng'otunuzza waggulu bw'oti, si wansi, yingiza omukono gwo, yingiza olugalo lwo ng'olutunuzza waggulu. Kati njagala nkulage nti osobola okuleeta omukyala wo amazzi ng'omukubye bukubi ffinger. Naye kuba ekintu kino kyetaaga ng'oli muntu wa mugumiikiriza ate nga ogenda concentratinga ku kukkusa mukyala wo. Olumu osobola odduwayo n'ogamba leka luno nduwe mukyala wange, naawe n'ogamba ye nange kamutuuse ku ntikko, n'oteefaako nnyo. Kubanga nze manyi kasita onaamala omusumulula n'omanya gispooti ye weeri obunafu bwe buli nti wano omukwatako awulira ng'asannyalala, awo ng'omanya nti kati omuzudde. Abantu bangi muli eyo nga tosobola na kumanya kafo ki k'osobola okukwatamu omwagalwa wo n'akuyita amannya go ag'ekika, naye ng'oli awo woza mbu tuzina. Banaye muyige okuzina emmana obulungi. Nga tuzzeeyo ku mulamwa gwange gwe njagala otambulirako olwaleero. Omukyala sooka omuromansinge bulungi, ate ngamba okumuromansinga kuli okwa ddala. Muromansinge emmana etobe, ng'etobedde ddala, si kutoberera tuno tuzze otusooka okujja, tebayita amaziga g'emmana ge muzinirako abakazi ddakiika 2 ng'akazi, nga lwaki taakali ng'abadde tannaba kutoba bulungi. Omukyala muleke atobere ddala okakase nti kati atobye. Kwata engalo zo 2 ziyingize oba olugalo lumu, naye ate kyenkusaba engalo zibeere nnyonjo. Muyige okusala enjala, muyige okubeera n'enjala ennyimpi ate nga nnyonjo. Bw'omala okuluyingizaayo tunuza waggulu omukono gwo. Njagala ekyala ky'ekisajja kigenda kuba kikutte ku musino, nga olugalo lw'oyingizza oba engalo 2 z'oyingizza ziweeweeta wali we nkugambye okuweeweeta. Waggulu awo waliwo ekintu ojja kikwatako era ojja kiwulira.
ekintu ekyo kyolaba buli gy'okoma okuyisaako olugalo kisooka emma neebeeseerera kuba eba yatobye bulungi. Oyisaako mpola mpola era ogenda omulaba nti naye agenda akola ki? Akyuka. Ekintu ekyo kye kiterekebwamu omusulo bwe nti we nandikiyisa oba omusulo mwe guyita. Kiringanga urethra. Naye ate waggulu awo waliwo muscles z'osobola okustimulatinga we bayita ka G-spot k'omukyala. G-spot yeeriwa yeeyo gye nkulagiridde waggulu awo kw'ekyo ekintu. Ekintu ekyo kistimulatinga ne kituuka ekiseera nga bw'onaakuuta baaluuni oba n'okuuta ekintu n'okiteekako pressure ne kituuka nga kirina okufulumya amazzi ago. Amazzi ga squirt water waliwo we gayita. Tegayita eri mu kasolo gye tufukira ate tegayita wano eno mu mmana. Gayita mu katuli kali awo waggulu. Pressure eyo yegapushinga ne gavayo gy'oba otadde wansi ku G-spot y'omukyala. Njagala oweeweetewo bulungi n'engalo zo bbiri. Otandika mpola n'ogenda ng'olinnyisa speed ng'ate bw'oweeweeta eno ku musino. Kyala ekisajja kiteeke ku musino engalo ziteeke wali ng'oyisa kuli bw'oti. Paka omukyala bw'anaakusamulira amazzi. N'ekirala kye njagala obbagamba bw'oba omanyi ogenda kikola omukyala bw'oba okimukola n'akugamba nti njagala kufuka gwe mugambe nti fuka. Tomugamba nti leka kubanga ebiseera ebisinga abakyala lwaki abasinga tebasquatting oba tebaleeta mazzi ago tulina mu ffiya egamba nti musulo gwe gujja. Nedda mukwano omusulo tolinza gufuka ng'omukira gukuli mu mmana. Ogwo teguba musulo. Gute gufuka. Gafuke ge g'amazzi naye kuba gaba gakuluma ng'omusulo ebiseera ebisinga. Kati gwe olinza ogasiba ng'ogamba nti kirabika musulo. Ate kyenkusaba oba omanyi nti oyagala kukola kintu ekyo mukyala we tomugamba nti leero ngenda kukola amazzi gajje njagala bannange oba omukanga obwongo oba olinga muteekamu kiri nti weetegeke oba ogamba obwongo bwe kugamba ajja feelinga so disappointed singa okimukola ne gatajja. Ajagala ndiko ekikyamu ndiko kiina engeri gye kitokyalingamu obwongo. Gwe kola bukozi bw'atuuka naga nti mpulira njagala fuka mugambe nti fuka ate gwe tostoppinga kyokola. Wabula oba okitandise okikola osobola okumugamba nti bw'owulira omusulo gute gwe mugambe bugambi bw'otyo. Naye tomugamba nti ngenda kukwata nkukole bwe nti tufune amazzi gali aga splash nedda. Ate kyenkusuubiza bw'omala omusumula pata n'amanya nti kati asobola okukikola nkukakasa ajja kuba gajjanga buli lunaku kubanga ajja kuba olwedde kati ategedde G-spot ye weeri. Naawe otegedde G-spot ye weeri naye ategedde nti guli si musulo mba nina okuta. Mpozi n'ekirala kye mbasaba njagala ne kano nkayiseewo bannange abaami mulekerawo okubeera nga muli mu kuzina omukyala n'omugamba nti bannange mpa amazzi tebagasaba wee bati omwami yenna eyatendekwa tosaba mazzi bw'otyo. Emmana bw'ogizina n'ekala bw'oba oli mugwi wa bbakuli vaayo mugwe bbakuli girongoose bulungi omugwe bbakuli n'ebbakuli yennyini mugizina mugikomba bubi. Nabayigiriza engeri y'engoye ebbakuli entuufu ku channel yange kuno kuliko ka video kange ako osobola okukanoonyaako. Ne gundi omukyala oba toli mugwi wa bbakuli fulumya omukira gwo gijjeeyo wabweru tandika okumuweeweeta buto tandika okumugamba obugambo obulungi tandika okumunyoonya buto oddemu omutobye kubanga ebiseera ebisinga abakyala bw'atuuka n'akoowa ye akala kasita obwongo bwe abuggyako kiri ng'akala. Naye muzze mu mood ojja kumuzina bulungi nga tomugambe namugamba ebyo nti mpa amazzi g'omusaba gali mu firigi nti agenda leeta kikopo agakuwe oba olowooza agajja ku luzzi nti akwatwalayo kidomola n'asena. Omubiri gwe gw'olina okusanyusa ne gugafulumya. Emmana bw'ekala olina kugisanyusa n'ekaaba amazzi ne gajja gw'oyagala n'eseerera. Gisanyuse naye ejja kukusanyusa. So naako njagadde nkayiseewo si kalungi bannange si kirungi. Abakyala nja bakwatako ku lwammwe naye leero ndi kwogera ku mwami oba amagezi ndeese ga mwami. Omukyala musanyuse omukyala mukolereko ekyolumu naye agambe nti kyekyo. Mbaagala nnyo kankome wano gwe wenna mpuliriza nsense nnyo
era gwe wenna omupya osobola okunyamba n'osubscribinga ne video n'ogilikinga, osobola n'okunterawo comment. Gwe wenna ng'oli eyo ng'olina ekibuuzo kyo ky'oyagala okubuuza ku mbeera eno, nkwaniriza osobola okiteeka mu comment section, nja kuba nkuddamu mbagirawo. Kyonna ekibuuzo kyo ky'oyina nga kikwatagana ku bulamu, nga kikwatagana ku bya mukwano, nga kikwatagana ku ki, mbuuza nja kuba nkuddamu kubanga ndiwo bbaweereza. Kale nja kukoma wano olwaleero, neeyanzizza, temujjanga okwo, mwekuumireko.